nga bwe twagenda maaso okusinziira ku Uganda Lifestyle nga tuwuliziganya muli mutya mwenna abasinziira gye musinzi okubanga mutugoberera tubaagala nnyo buli omu oli mu ggwanga lyolimu bwe bali kuwayo akaddeko no supporting Uganda Lifestyle okula ky'amaanyi nnyo nkwagala nnyo n'okusinga ky'olowooza. So far we tutuuse wano omuyimbi Clever J, Clever J ono mumanyi bulungi obusajja yimba waako manzi wana nina endala. Clever J obulamu bwamutabuka kaawo, nyimba zaatabuka, nadda mukyalo, nadda mukuba amatafaali, n'atetenkanya obulamu mpaka waatuuse bwe butuuse. But Clever J tagwanga mukuba muziki, is one of the most talented artists. Ennaku ezo bintu byafulumanga embeera yembi, abantu banyina bava ne bamuddukirirako, abantu nga Frank Gashumba, abantu nga ba Spice Tenor ne bamusuubiza okumuwa ku buyambi, Mr. Kisemakula and many other people came out to make sure they support this guy's career. Ya wina meeting au wetuwali kulabonita nangu kwa galo kufuna ngeje tuto mwenye ambamu na ngamba yafunye vyuma yafunye obyambi ya talibu vinyo sofa saba fuyoko mwibali na ye simanche yesiga lutali adaka mwono kusaba bato nga jisaba imbe wanayi njeno na baga ye lutali waga menti buliagala bato buliagala jiangu kube bato mstairo yu ngoje kwa hip hop uwa imbarra garurege jiangu tukubagani uyo nituga wae lutali esizeshi na ye ya jisabie nono mkulu sebo na ye ya sabi bato yatugambye agala bato ayajagala na bebe kulu live on stage ne mugambo ina nyimba ki nanga masirina nyimba ge mazima kale nyina ntono na yenja mu kubira zoneze tagisa jja kunda ba mu live so bebe bawali ati ensio ne yagala bebe bebe olifa olifa mu industry eno tulika aba maziga kubanga industry tambulya ku mtu wego ojitegede buli muntu ajja okwepima yepimira ku bebe buli kintu who is bebe kulu by the way ode okombozi ya saha ne bebe kulu asina sina majulirako. Bebe Kulu yagezi na kola list ya bayimba basinzo okuyimba obulungi mwaka 2019 kusaha na sake kigamba warning kusegeza nku warnings wetelezo ino chibulamu na maiza ngati yekwe sina watu gama atisaye chimusumbwa kwe kubia yaka bulaga lagalo umu jako saha mkubanga za umuliro na atabu kabutabusi gwengomu imbe badeko ministry chicho inzo gamba saha ni kumbele ya badeo ya amamu gana king saha zinkubulira nubo kubama sadaga kube neno nye mikwane jikutegera kubanga nebona kabirense nebona kabirense songa mu bantu abayinawo bayinzo julira kitono neze omuntu ali wansi bakulirango ine songa joka bakulira mangu ekyo kubira masaha tetuyimbira tetuyimbira bantu tuyimbira mukama kati muye nabo avale nabako kya kugamba kiteke ku mutima wabula sigala ngo okola cho ino nabo okola nache yogede na gamba tisaho bade muimbi mulunji nyo wa amanyi niyo kwa kubyo busada buno kugenda kujja ko ogwe yakoze bobi we baulirize ze mchala wange yangamba nti mikwano bela najo to deciding ira kujo echo gami echo no mchala wange yachingamba ulirize ando salawo ku mikwano to salawo kibagami mikwano yo ntcho salawo come back your decision nachi mali bulungi saa imba bulungi nyo na amanyi twasinkana keyo twasinkana ko masimbi na ku live omayenze sione kera bebe ko lugwe nize mu live yeka mu Uganda mu live bebe kulo musobola mu live temuna bakulaba ko mulabye ko mwana kubaga magola baye ko ye mwana kati yogwe mulabye ko njagala omuyita wano ko ku live sa mugabe bebe kulo kwetaga mu live bebe kulo kino simu bubi njogera ya Jose simu bubi naweze nkwetaga mu live baba kubira live na empulira chempulira nkwetaga ko mu live mwagala ditu mulete mu live mukano wakiririza wengo mwimba Mulaivu, Bebe Cool is a good artist via live. Okay. Yeah, I give him respect via everything. Okay. Na ye, wano mucha music kukuba live. Nangi mkuba live mpuliranga, baba, on one stage you tuso wolo genda. Bebe Cool nene njimba njinji, nene njimba antono. Nene mkuku vira, mkuba! Domu wani kawali. Ba, te kawali. Kwa yeka kwenye nao lidekaso wala Bebe Cool. Nzenzeka? Yes. Leo kena tegira chibaita nsia leta. Ya kuwa bubu eno ene ndongo mbato. Bobi nakiriza. Ya kiriza. Nzata kiriza. Bungkona nangi. Ya kuwa good life. Ready doweza ifano kufa. Biebio. Bungkona nangi ngukona. Nze kubio nyimba lumwe mirundi musamu. Ngatibana lugu baku stage. Nye kuongiri olulala. Wanumutu wa nzoku na imba muku muimba. Mado kiso yomu ye mutiamu. Nika kuotia. Oyoye. Mulava gundi ye. Na ye Bebe Cool. Oyo simu vina yenga mulaivu. Soko sampo ningyo kalaivu kamua. Kayala. Kalaivu. Nga kayimba ki buno buchabuzi bano tuyita mu binji nyo ensozi lebiwonvu mbulirira wange gwenzadde
techigana wabobwe kutega matu nabona bona nyonze wali mubuto ensimbi ngaziweddewe wafe muzeyi wafe bambi natetenkanyawo naye nga byasibate byebikutuka embeera yense bakoje kusindika nekutulugunya nkugambye mekuna kuna Pull Rasta Wagwan them there. Madam Sam Sam, they are bad man. Too much to say. The year is just beginning. Okay. Yeah, man. Omaha Gona Rocks. Omsa Jono, Kubera Namasa Pemanji, Kubera Anga, take it on your industry, Kubera Msaja Wagume, Chichimuaga Zenyavantu, Buriagaro Talo, Alunya Kubebe, Buriagaro Pima Music, and Pimida Kubebe. That's how things are moving on. Music industry Nenga, Omkuro Yaima Manzuanani, Boat Newa Imede, Ayagala Music. Gwalaivu wakati iwe ne Bebe Cool. Nze waso Emmanuel mwebale nyoku wanga mtu gobelida tulabate minadidide.